Yes, ku PROJOURN Media olw'obunkenke obugenda maaso mu ggwanga erya Uganda okutemula buli omu kyadaakyi jeno Yoweri Tibwabura Museveni akyusizza abakuuma mukyala we okwewala okubanga naye bamulukira olukwe olw'okumutemula mu mbeera eyo omukulu jeno Museveni kigambibwa okuba nti yavuddeyo n'akyusa bodyguard abamu naddala abali ku security detail ya Janet Museveni era mu kukyusa abantu bano kigambibwa okuba nti kino kyaddiridde olw'okubanga amasasi mangi gazze gayitingana naddala mu bakungu ng'ate gava eri bano bennyini ababakuuma era omukulu Tibwabura ya appointinze ate omujaasi owa SFC amanyiddwa nga Reuben okubanga atekinga charge eya security eya mukyala we Reuben yono emyaka mingi emabega bali bamusuula ebbali nga bamujja ku kukubeera mu ki mu SFC mu bukulembeze bwa SFC era nga ekyaleeta obuzibu ate kigambibwa kuba nti teri amanyi okusinziira ku bantu ab'enjawulo naye nga Reuben ono yali akolera ddala obulungi emirimu gye ye bamujja ku kifo ekyo olw'okubanga ne muwozi baali bamutadde wansi nga bamujjaeyo mu SFC okubeera nga yatwala agamagye. So, mu mbeera eyo First Lady yabuuzanga ebibuuzo lwaki Reuben bamujja ku mulimu gwe ogw'okubeera Chief Bodyguard naye nga ansa ze bamuwa tezikonvinsinga era omukyala ono yasanyuse nnyo nga Reuben akomezeddwawo ku mulimu gwe era yasookeddwa kulabibwako ng'ate wali awabadde National Prayers ez'omufu amanyiddwa nga Minister Engola. So, iye mbeera ya bunkenke mukulu Tibwabura ne mukyala we amukyusirizza abamukuuma. Naye nga bino byonna kituufu oyinza okubikola naye nga Katonda yalina ekigambo ekisembayo. Ne bw'obakyusa otya ng'oli wakufa ate mwe tuyinza obutakyewala. PROJOURN Media.